Nagenda okuwulira nga bajja baleegaana oluyogaano olunene nnyo ng'apangisiza bakamunyama. Alipoota ya poliisi ey'omwaka 2024 ekwata ku buzzi bw'emisango eyafulumizibwa omwezi oguwedde yalaga nti emisango 1473 gye gyawandiisibwa nga gyekuusa ku butabanguko mu maka, nga bano abakyala n'abaana be basinga okukosebwa, wabula n'abakadde tebatalizibwa, era emisango egyekuusa ku mivuyo gy'ettaka nagyo gitabudde bangi. Ebbali ne neewogoma ne nkubira mutabani wange Majwega, kubanga nali mmanyi nti ye tatera kutya. Omukyala Namuli Gertrude ow'emyaka 82 omutuuze ku kyalo Jinzi ekisangibwa mu ggombolola y'Ettamu mu disitulikiti y'e Mityana y'omu ku bakyala abazze nga batulugunyizibwa abasajja mu maka, era yawaliriziddwa okwekubira enduulu ewa minisita avunaanyizibwa ku by'ettaka n'amayumba Judith Nabakooba okuyambibwa. Ko maama Nabakooba gwe mbadde ndaajanira minisita olwaleero. Ono agamba nti mu mwaka ogwa 1982 yagenda mu bufumbo nga wa myaka 17 n'afumbirwa omusajja ayitibwa Sempiira Joseph, era aliko bingi byannyonnyola ku bufumbo buno. Mpise mu buzibu obunene n'okubonaabona. Omusajja aneeraliikiriza ng'ayagala okunzita, yajja n'amajambiya n'agula ejjambiya nnya. Namuli agamba nti bba yamusanga tali bulungi, wabula oluvannyuma lw'okufumbirwa yaddako ewaka n'afuna ku nsimbi mu bazadde be n'azireetera omusajja ne bagula ekibanja era ne kiteekebwa mu mannya g'omukyala. Awagamba nti kike naye twakigula babiri, ssente zange zaali zisinga obungi kubanga nagenda nempakasa ebbanga lya myaka 4 navaayo nga ssente nzirina. Akaseera akayita mpaawe kaagaana omusajja n'agula ekibanja kye okumpi n'ekyomukyala, wabula ssente olwawerawo omusajja yasalawo n'afunayo omukyala omulala, era wano waaliwo okufiirizibwa. Omwana n'atunda poloti ze bbiri, oyo omufu ne tumuggyako poloti ye nayo ne tugitunda, tumugamba tuyambe tujja gikusasula, naye n'agamba kale yiyo mugitunde. Namuli yatundako ku nte ze baali baguze asobole okuweerera abaana, kyokka omusajja olwamugwa mu matu yajja n'asibisa omukyala, era bwe yava bukomera yasanga nannyini ttaka ng'asitudde enkuuli ng'ayagala buli mutuuze yeegule afune ekyapa. Bwe yakomawo nga teziriiwo yagenda ku poliisi n'aleeta abasirikale bantwale mu kkomera bwe batyo nti nabbi ente. Ono olw'okuba baali tebakwatagana na musajja, omukyala yanoonya ssente n'abaana be ne beegula ne bafuna ekyapa kimu nga kigatta ebibanja bibiri, era okuva mu mwaka ogwa 2000 bazze nga bakozesa ettaka lino. Gange n'omwana wange Makumbi, omwana owaffe omubereberye. Wakati mu kusoberwa ono yaddukira ku poliisi okufuna okuyambibwa, wabula nayo baamusaba ssente era okuddukira ewa minisita Nabakooba embeera ebadde etabuse. Ne ŋŋenda ku poliisi nentuukayo nga bangoba buli wamu nga bangamba genda ku Lijoni gye twagenda gye tutafuna bwenkanya. Mpise mu buzibu obunene nga n'okusula mu nnyumba nsulamu lwa mpaka nga neeraliikiridde. Minisita naye yazambalidde ku mugongo nga nswa, era avumiridde ebikolwa eby'abasajja okweyisa ng'ekitagasa mu maka gaabwe, era aliko ebiragiro by'ayisizza ku ttaka lino. Emisango 3 gijja kubaggulwako basobole okuba nti bavunaanibwa, era kyensaba RDC mubeere nga muwuliziganya nnyo nono omukyala, naffe tugenda kuwa essimu yaffe okusobola okuba nti singa wabeerawo omuntu ajja okutaataaganya mutukubira tutegeere mangu. Minisita awerekeddwako omumyuka w'omubaka wa pulezidenti e Mityana Prossy Mwanjuzi, poliisi wamu n'abavunaanyizibwa ku by'okunoonyereza ku by'ettaka, era minisita alabudde abaami okukomya omuze ogw'okugoba abakyala mu bitundu bye bazze bakola bonna. Nga wamulekawo emyaka 25 emabega n'aba nga yafuna n'ekyapa mu ntuuyo ze n'abaana bo, kati olina kugenda mu kkooti, olina kugenda mu kkooti weekubira enduulu, naye sikozesa babbulooka, sikozesa poliisi, sikozesa ffe bakulembeze. Ssentebe w'ekitundu kino Martin Kakande ategeezezza nti ensonga z'abafumbo bano zaatuuka mu yafeesi ye kyokka ne zimulemerera olw'omwami okulemerako okusalamu ekibanja. Si yange tesala mu bibanja era eriteeka siriyina, wabula kati mukulu Sempiira kye ŋŋenda okukola nga kyamani w'ekyalo, nze ŋŋenda basukuma mugende mu bakulu eyo, oba kkooti yeerijja oba wa nze kimmanyi obwongo bwange nga nkwata bbaluwa nga tusayininga nga tugikwasa Sempiira nti ssebo ekibanja tukirabye era tubadde tukimanyi, naye bw'oba oyagala kutemaatemamu ogabire famire yo oba ogenda gaba otya. Abatuuze bategeezezza nti guno si gwe mulundi ogusoose ng'abafumbo abali mu ngeri bw'eti beetemula, nga ne gye buvuddeko waliwo abakyala babiri abaatemulwa abaami baabwe ne bafa ng'ensonga zivudde ku butakkaanya. Nga batunze ettaka ly'omukyala bakwataganye n'omwami, omwami ayagala kugoba mukyala.